Yes, Terefayina wa kabaka wa Buganda okola kyama nnyo okubeeranga otyokumiddeko. Anyongera okulamusaako munnaffe nti wasuza otya n'enkwebaza mwana wattu gwe asobodde okutuuka mu kakkalabizo, nkwebaza gy'otusizzaako engalo. Gwe atuuse ku bintu ebirungi mwana wattu tukuyozaayoza ati nawe afunye okusoomooza okw'enjawulo. Tukusaasira, tolina kugwamu maanyi, olina kusigala nga onywereddeko ekyo kyennyini. Ebintu byonna bijja kuba nga bitambula bulungi. Programu z'okukkaanya ensonga nga olwaleero nze Peter Atenyi nga ntuddemu ku lwa munnange Morris Mukiibi omugave atasobodde kuba naffe olunaku luno olwaleero. Ssaabasajja Kabaka azze enfunda eziwera nga tukutira ffe abasajja okubeera abasaale mwana wattu okulwanyisa ekirwadde ekya Mukenenya era atukuutira nti tubeere basaale tugenda okutuuka omwaka gwa 2023 nga mwana wattu yodde kino tukifuma bufumi nga kiweddemu mu ggwanga lyattu lino erya Uganda. Ngenda kusaba kujjukiza kutabamiruka w'abakyala ba Buganda owaguno omwaka 2023 agenda okuyindira mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'essese ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno gwennyini ogwa muzigo omwaka 2023 ku golf course grounds Ssese Island Beach era ng'agenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti okweyambisa tekinologiya mu kulwanyisa Mukenenya n'obutabanguko obuva ku kikolo eky'abantu. Nno mu nnaku eziri kulembera mutamiruka w'abakyala bano wateekeddwawo ekyoto ky'abavubuka ensiisira z'amateeka tamiruka w'amaka ate n'okwekebeza n'okusomesa ku bulwadde bwa Mukenenya bino nno bijja kubeera emugoye wamu ne ku kizingaawo ekyekacyanga. Nno tusaba abakulembeze b'abakyala mu masaza gonna ag'enjawulo basobole okunga abakyala n'okubayambako okulaba nti nno beeteekateeka bulungi okusobola okubeera nga bajjumbira tabamiruka ono birangiddwa Oweekitiibwa Noah Kiyimba minisita w'obwakabaka w'amawulire olukiiko kabineeti abagenyi era nga ono nno ye mwogezi w'obwakabaka ensonga eno nno tulina okugitwala nga y'amaanyi. Bazibidde mu ggwanga erya Bungereza mwana wattu nno bali mu keetalo abaaliwo abajjukira ekyali naggalabi nga abagenda okutuuza Ssaabasajja Kabaka ku nnamulondo y'abajjajjaabe kyekiri nno e Bungereza King Charles ow'okusatu kabaka w'e Bungereza omuggya gw'olengera ku lutimbe lw'olwo nno agenda kuba atuuzibwa ku nnamulondo y'abajjajjaabe wamu ne kabiitewe Queen Camilla. Poliisi nno y'e Bungereza eyungudde abasirikale abawerera ddala 209 okusobola okulaba nga bateekateeka omukolo guno ssaako n'okukuuma obutebenkevu. Omukolo guno gigenda kubeerawo olunaku olw'enkya naye gibadde gijja gibeerawo nga tuba n'obusiki obw'enjawulo akasiki akakulu kagenda beerawo olunaku olwaleero era nga gijja kuyindira wali mu Westminster Abbey wali mu ggwanga erya Bungereza. Azze oba amenye ebyafaayo bingi nnyo olw'ensonga nti ku myaka 73 egy'obukulu gy'alina ye kabaka wa Bungereza asinze okubeera omukulu okutuula ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Sijja kukoma ku ekyo kyokka kyokka era aliyinza okutuula ku nnamulondo okumala emyaka 69 nti abadde awo nga bamuteekateeka ng'alinda n'abakyala we yava ku mulambo ensi eno n'asobola okubeera nga atuula ku nnamulondo gino gibeza emyaka 69 mirambirira nga alinze. Mu byafaayo by'e Bungereza era ye mulangira asoose okuba n'embaga nga tekoleddwa mu mikolo egy'ekirangira. Embaga gye gye yakola n'omwana wattu yali mbaga ya bulijjo. Si kyekyo kyokkakyokka likodi gy'asembye okumenya naye era ye muntu abadde alinde okutuula ku nnamulondo eyagenda ku yunivasite ng'amaliriza siniya ey'omukaaga. Abalala bonna bonna babadde baba n'enteekateeka endala naye ye yasooka okugenda ku yunivasite ng'amaze siniya ey'omukaaga era ye mulangira eyasooka okugenda okusomera mu ssomero lya primary nga lya lukale. Tutera okumanya nti abalangira n'abambejja batera okuba n'enteekateeka ez'enjawulo wandibadde osuubira nti eggwanga nga Bungereza lyandibadde liba n'enteekateeka ennunga mu kusobola okulaba nti abalangira n'abambejja bafuna okusoma oba ebyenjigiriza mu mbeera ey'ekirangira. Naye nno ono nno yasomera mu ssomero erya primary we yali ali mu ssomero gye gya primary yagenda mu ssomero eryali ery'olukale oba public school. Kati nno ekiri e Bungereza mwana wattu abali mu keetalo bali mu kayisa nnyo weewaawo tetusobola kwerabira nti waliwo abantu ab'enjawulo abavuddeyo mwana wattu ne bavaayo ne bagamba nti munnange ffe nno wadde nno nga gumutuwadde nga kabaka naye ffe situjja kumukkiririzaamu era bangi abantu bavuddeyo ne beekalakaasa ku nguudo ez'enjawulo mu Bungereza nga bagamba munnange obukulembeze bwe tetujja kubukkiririzaamu
olw'ensonga ezimu oba endala kunono kwetekkotadde ne baserebo ab'enjawulo abantu abakukuutivu e Bungereza eyo abavuddeyo ne bagamba nti munnange ffe nno Charles tujja kumukkiririzaamu nga kabaka waffe. Tuva e Bungereza ne tukomawo wano ku butaka e Uganda mu setteeserezo bw'eggwanga.